atenderezwa gulumizwe oyitafe tonda ne mama namugereka abango buhangwa mu wangere babo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwe na abampiiza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ketulimu akokukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne yawabweru katonda atudde munda mu nzalamusa katonda atudde munda mu gwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo nekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongere n'obulamu bwo bwo bwikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agatuddemu ate nakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri jjajjaffe lubowa amanyikiddwa nga angel ashta mu lunyanyembe saba tukole ekikowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangala ekyeru mukama ate ng'ofulumya zaabu era mukama yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mukama yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mukama kwata ku mutima gwo oliiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagala mwotudde omwagala tewajja wano okubeera ng'okolerera ddala ggulu nedda ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano nga kufuula ow'eddembe osobole okubeera ng'otegeera nti ye ggwe omwana owa katonda omulamu era eyajja okusobola okubeera ng'ojjukira nti wawangibwa otuukiridde era ng'obulongo bwebutudde mu ggulu abalunga bazaalibwa mu bwa ssekiba kya ttaka kabonero akalaga ennema etalabika nti mutuddemu obulongo era yensonga lwaki woba okola lubaale nga toyina strings zino ebbiri eza obusinziiro bw'emizimu obusinziiro bw'amayembe n'emisange nga butudde wamu kubanga omwenda ogukkuza ggwe omwenda ogutudde mu mizimu ate gutudde mu mumwenda ogutudde mu mayembe mukitegera omwenda ogukuza omwenda ogutudde wano oba ogutudde mu nda yaffe gutudde mu mwenda ogw'obwamayembe ogugattaganya wamu ne seŋŋendo eyawamu kubanga seŋŋendo nayo ebeera jjembe ba mukitegera weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa nze lubawa yenza yogera mbalamusaako mu kwagala era mu bumu abaagalwa wabeera nga waliwo ekintu ekibi oba ekintu ekitawoomesa nakabululu ekigenda maaso eri obulamu bwo oba ekintu ekyo kyotanyumirwa mu bulamu bwo omwagalwa ebiseera ebisinga obungi obuzibu obwo tebubeera kintu ekyo naye obuzibu obwo buva ku kubugugube eri ekintu ekyo kitegera omwagalwa buli woneggyamu obugugube oba kimuyita resistensi ku kintu ekyo kyekigenda okubeera nga kikuyamba okweggyamu obulumi kitegera era kiba kitegeeza nti n'okubonaabona kubeera kugenda kukoma mukadde ako obulumi tosobola bwewala naye ate okubonaabona ye gwakulondawo buli weweggyamu obugugube kitegera kiba kitegeeza nti okuyaayaana kw'omwoyo wo okubeera nga kulaba essomo ly'oyinawo okubeera ng'oyita mu mbeera eyo kulabisibwa kitegera era kiba kitegeeza nti wabeera tewakyaliwo kintu kyonna ekitawoomesa nakabululu mu lugendo lwo kubanga otegeera nti mubeeramu amasomo ge weetaaga okubeera ng'oyita oyiga mukadde ako kino tekitegeeza nti buli kiseera kibeera bwe kityo nedda kisobola okubeera bwe kityo oba nedda katukuwa ekyokulabirako wandibanga mukadde kano oli muwuulu obanga toyina mwagalwa era nga munda mundaayo kikumalako emirembe ne weewuliriza mundaayo nga buli kiseera oyaayaana okubeera n'omwagalwa kitegera
naye kubanga otaddewo obugugube olw'okubeera nga owuliriza bubi, okubeera nga oli mwekka, kyekikuleetera obuzibu. Kitegera, tugezeeko okulaba nga tukiraba mu ndaba yange. Omwagalwa, obuzibu bwandiba si bwa kubeera nga tolina mwagalwa, nti oli wekka, nti oli muwuulu, oba olina kye, oba oli muntu ali mu bulamu obwewekka. Nedda, si kye ekizibu. Ekizibu kwe kubeera nga oteekawo obugugume, resistance, olw'okubeera mu bulamu obwewekka. Mu ngeri eno weggyemu obugugube obwo. Weggyemu obugugube obwo. Kino kye kijja okubeera nga kikuyamba okukuzza ku ddaala erikuteekateeka okubeera nga ozuula omwagalwa oyo akulindiridde mu kadde akatuufu. Kino tekitegeeza nti ogenda kumufuna mu bwangu. Naye kisobola okugenda mu ngeri eyo, kisiba kisinziira ku masomo omwoyo omutukuvu ge yateekateeka. Abaagalwa, embeera yonna oba ekintu ekyo kyonna ekitaleeta oba ekitakunyumira mu bulamu bwo, atugambe okubeera nga oli wekka, omwagalwa, weebuuze, kyandiba ekirabo. Kyandiba ekirabo eri omwoyo okubeera nga weggyamu obugugube n'okubeera nga oyiga amasomo ag'okubeera nga oyiga ebintu ebimu ng'oli wekka, nga oba singo. We meet a single mother, single father. Kitegera. Abaagalwa, ebiseera ebimu bino bibeera biteekebwateekebwa omwoyo wammwe omutukuvu, kibasobozesa okusobola okubeera nga muyiga amasomo mu biro ebyo. Kiba kitegeeza nti mu bulamu bwo obw'omu maaso ojja kutunuulira emabega, olabe akadde ako ke wayitamu nti wayigamu bingi. Naye mu lunaku olwaleero okirabanga kikolimu. Okirabanga kikolimu. Kubanga mukadde ako ak'omu maaso ojja kubeera nga oli musanyufu ku kiki ky'oli. Ojja kubeera nga olaba ekintu ekyo kyonna ekyali kikusumbuwa obwongo. Nga mukadde ako otegedde kiki ky'oli. Kitegera. Mukadde ako wandibanga olina ebirowoozo ku byo. Ku kintu ekyo wali toyagala. Naye ojja kulaba nti kiba kyabeerawo ku lw'obulungi bw'obusukkulumu. Kitegera. Abaagalwa, omwoyo wammwe mutukuvu awanga obulamu bungi okubayamba okubeera nga muyiga n'okufuna okkula mu mwoyo wammwe. Naye kino tekitegeeza nti omwoyo wammwe yawanga obulamu bwammwe bwonna. Katugambe nti nga kasasiro. Nga newankubadde ebiseera ebimu yala kisoboka. Abaagalwa, wabeerawo enteekateeka entukuvu. Naye enteekateeka eyo entukuvu erina okubeera ng'eri bumu wamu n'ekitavu eky'obutonzi bwonna. Enteekateeka eyo entukuvu yaweebwa abaana b'abantu okubeera nga babeera baddembe, okwesalirawo wa ddemezi y'ekigi lye bakwata. Kitegera. Kino tekitegeeza nti enteekateeka entukuvu yawangibwa okubeera nga omulongo w'abaala nga abadde atambula n'ayiwa kaawa eri omulala nti yakiteekateeka mu bulamu obw'omwoyo we. Nedda. Kino kiyinza okubeera endaba y'oyo abeera ayiiriddwa kaawa. Ne kisoboka okubeera nga omulongo teyakiteekateeka naye yabangawo ekkubo lye eryo eritali ssukkulumu ku bulungi bumu wamu n'omwoyo we. Mu ngeri eno buyinza okubeera nga bulamu bwa kasasiro oba ekkubo erya kasasiro. Abaagalwa, nakyo kisoboka. Kitegera. Naye ate era tukusaba oleme kubeera ng'oyanguwa mangu okugamba nti kabeera nti olwo ekkubo ly'obeera otwaddemu libeera lya kasasiro. Nedda.
Byandibanga nalyo byawangibwa omwoyo w'osobola okubeera ng'ofuna eky'okuyigamu mu kyo. Ekyo ekintu ekyo ekitakusanyusa kyandibanga nga gwe mukisa ogukuweeredde okubeera nga weggyamu amayengo gonna ag'obugogobe, amayengo ag'okubeera nga weekwatira ku bintu. Mukitegeera, abaagalwa, mulina engeri embeera eno ey'okukwatira mu bintu etali nnungi gye mulina eri ensi yammwe. Nti okukwatira oba okumanya okubeera nga oyagala ebintu oba gye muyita attachment nti kintu kibi. Abaagalwa, eno nsomesa eyabawandiikibwamu mu bujjajja bwammwe obw'emabega. Mukitegeera, mu ngeri eno sigigula ku ngeri eza attachments oba ebyokwekwatirako engeri nga we muzze mu biwanga mu lugendo lwammwe. Abaagalwa, mwebuuze, kibi omuzadde okubeera nga ayina okwagala eri abaana be, eri omwagalwa we? Si kibi, kubanga abantu abasinga obungi enkolagana yaabwe n'ab'enganda zaabwe kintu kya muwendo nnyo ekibayamba okubeera nga bakula mu lugendo lwabwe. Mu ngeri eno ng'okkula tosobola kubeera nga oyina nga toyina kintu kyonna kikwatidde mu lugendo lwo. Tosobola kubeera nga toyina kintu kikwatidde mu lugendo lwo nga mwe muli ab'oluganda, mwe muli ab'emikwano, nga mwe muli abaagalwa abo, nga mwe muli n'abazadde bo. Kitegeera, abaagalwa, omuntu okubeera nga yeeyawula n'agenda mu nsozi n'abeera nga talina kintu kyonna kibeera kyabeera alowooza oba kibeera kimukwatidde, ekino tekibeera kikulu obulungi bw'obusukkulumu. Kitegeera, abaagalwa, okubeera n'attachments zino oba okubeera n'ebintu bino ebibakwatira wansi si kye kibeera ekizibu, naye okukisussa kye kizibu. Kitegeera, kyekizibu. Wandibanga olemedde ku kizibu ekyo eky'okubeera nga buli kiseera olowooza ku ebyo eby'okwewunda by'ensi oba ebyo biri wabweruwo n'otawa nnyo maanyi eri kwagala akutuddemu. Okubeera ng'oguguba eri okuleka ebyo emabega kyekizibu. Kitegeera, ngira endwe katuddemu ku mulamwa ogw'obugugube. Leka twogere ku bugugube obw'enjawulo. Era mu ngeri ki gy'osobola okubeera nga weggyamu engeri zonna ez'obugugube ezisobola okubeera nga zijja eri obulamu bwo? Wandibanga otambuliramu oba ozze ng'otambulira mu bulamu obutakuwoomera oba obutali bulungi mu bulamu obwo obw'emabega, nga buli kiseera obugugube buno buli kiseera bukomawo eri obulamu bwo? Kitegeera, katukuwa ekyokulabirako. Wandibanga oyina embeera ey'okweraliikirira eri omwagalwa wo okubeera ng'akwendako, naye ng'amazima tewaliiwo muntu yenna agenda kubeera ng'akwendako mu bulamu buno bw'olimu, era nga tewaliiwo mbeera yonna ekuleetera okubeera ng'olowooza nti omwagalwa wo agenda kukwendako. Naye kino omwagala kyandibanga kyava mu bulamu bwo obw'emabega nga wayendebwako. Omwagalwa wo we wayina nga tonnaba kubeera ng'okomawo mu mubiri guno gw'olimu yakwendako. Era nga kino kikyalimu mu mayengo go ng'okyatambula nakyo. Mukitegeera, abaagalwa, oba kyandibanga ggwe wayenda eri omwagalwa wo, era nga kino ne kibeera nga ozze otambula nakyo ng'ozaalibwa nakyo mu mibiri egy'enjawulo, nga oyina embeera eyo ey'okwetimaya n'ey'okwesalira omusango ku kiki kye wakola. Oba wandibanga walumye omuntu omulala, kino ne kikuleetera okubeera nga okaalakaala n'amayengo ge gamu mu bulamu obw'emabega
okubeera nga oze otambula nago buli kiseera, buli woofa n'ozaalibwa, buli kiseera n'woofa n'ozaalibwa, n'obeera nga buli kiseera okomawo n'amayenga ago mu lugoye lwo. Kitegera omwagalwa, w'obeera nga osobola okujjukira nti walumye omuntu omulala mu bulamu bwo obw'emabega, kyangu nnyo okugenda n'ogamba nti muganda wange ensonyiwa ku buli kintu kyonna kye nnakola, ku lw'obwenzi bwe nnakukolako mu bulamu obwo obw'emabega, nsaba kunsonyiwa, nsaba onziriremu. Singa mwali mujjukira, singa kyangu nnyo. Naye weebuuza, osobola otya okubeera nga weggyamu amayengo gano ag'obugugube awamu? Mu ngeri eno kirungi nnyo okubeera nga ggwe kennyini wejjukiza nti ozze obbulukukira mu nnyama ey'enjawulo ng'emyoyo oba ng'omwoyo. Kitegera? Era nga ozze otambulira mu mibiri egy'enjawulo nga oyina obwongo obw'enjawulo. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kyo, ebintu ebisinga ku ssengeno na ttimba bitandika okubeera nga obiggyamu obugugume. Kitegera? Ojja kutegeera nti n'obulamu wandibanga nga oyina embeera eyo gy'olowoozaako mu bulamu bwo. Naye buli w'ofuna okutegeera n'okumanya nti kyandibanga kyava mu bulamu bwo obw'emabega, kikuyamba okubeera ng'okkakkana n'okiwonya n'okikomekkereza mu lugendo lwo. Kigira mu ngeri eno, lwaki muguguba eri ekyo kye mulina okubeera nga mutambuliramu? Mwebuuze, kibeera kirungi nnyo okubeera nga mmwe kennyini mwejjukiza ekiruubirirwa kyammwe mu bulamu bwammwe, mumanye nti kiyinza okubeera nga mwajja okubeera nga muyiga ekintu ekimu oba ekirala, okubeera nga muyita mu bulamu obumu obwo obulala, oba okubeera omuweereza eri abalala. Kitegera? Omwagalwa, nga tofudde ku kiki ky'oba okoze, manya nti nno obeera muwanguzi kasita obeera ng'oyize ebyo bye wajja okubeera ng'oyiga. Era kakasibwa nti ojja kuwangula kasita obeera nga obeera omuweereza ku ekyo ekyewajja okubeera nga owa eri abaana b'abantu, naddala amayengogo okusobola okubeera nga oyambako abaana b'abantu awamu. Tegera abaagalwa, buli w'otambulira mu kubeera nga ossa amayengo eri abalala bonna, otuukiriza ekiruubirirwa kyo mu lugendo lwo. Kitegera? Kino kisobola okubeera nga kikungula mu ngeri ennene oba entono, naye kubanga muli myoyo egibulukikira mu nnyama egy'enjawulo, omwagalwa, oyinza obutakituukiriza mu bulamu buno naye n'okituukiriza mu bulamu obuddako obw'obuddako obw'obuddako obuddako, kubanga mutudde mu biro ebitakoma, obulamu bwammwe butudde mu butakoma. Ensonga lwaki muzze mutambulira mu bulamu obw'enjawulo obutudde mu ngoye ez'enjawulo okusobola okubeera nga muyiga amasomo gammwe, kibayamba okusobola okubeera nga mufuna obuweereza obwo bwe muzze muyaayaanira obw'omwoyo wammwe? Mu ngeri eno mwetegeka okubeera nga mubeera bawanguzi, kubanga muli bawanguzi, era buli kiseera mwewe ekitiibwa, mwezzeemu amaanyi ku kiki kye mukola. Omulimu gwe mukola gwa maanyi. Abaagalwa, siri wano kubeera nga mbagamba bugambi bigambo nga sibitegeeza. Abaagalwa, ntegeeza ebigambo bye njogera. Mukoze omulimu gwa maanyi. Kitegera? Era nkusaba, yongera okubeera nga weggyamu obugugube bwonna oba resistance yonna ebeera ezze eri obulamu bwo. Osobola okukola enkozesa ze nayogerako ko mu bbaluwa yange ey'emabega ey'okubeera omulabi n'okubeera nga obeera omuwuliza n'okwegendereza ebirowoozo byo. Kitegera? Mu ngeri eno w'obeera nga oli bw'omu oba ng'oli singo, omwagalwa,
eranga kino kikujijirira nekikuletera embeera etawomesa nakabululu be nekikweralikiriza omwagalwa soko okiwulirize wuliriza lwaki obeera n'ebirowoozo ebyo laba empulirayo ebyo etudde mu mubiri gwo mu ngeri eno w'ofuna empulirayo mu bujjuvu omwagalwa giwulirize kyanditwala akadde akawanvuko naye gwe kennyini weggulirewo eri empulira eyo buli woggulirewo eri empulira eyo otandika okuwonyezebwa okuva mu bulumi obwo ne weggyamu obugugu be resistance yonna eyeeyo embeera gy'oba olimu buli w'obeera kalondoozi oba omulabi w'obulamu bwo n'empulirayo omwagalwa osalawo kiki kye weetaaga nga okozesa ebyo ebirowoozo ebiri bumu wamu n'akatibako ak'omwoyo kansuubire nti obubaka buno bugenda bayamba mbaagala nnyo nnyini ddala buli kinnoomoko mmwe muli kitundutundu ku nze era nga mbassaamu ekitiibwa eky'obuziba ku biki bye musobodde okubeera nga mukola mukitegera abaagalwa emyoyo egimu gisobola okukola ebintu ebitali birungi nga tebifaanagana ku bikiggwe by'okola mu kadde kano neemanya nti by'okola birungi era binyuvu sigadde nze muganda wo Lubowa atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akome.